Nabadde nga ntangazizza mu bannange saagala mu buzibe abagala okubukinga Bigeye kuba nawulidde nti waliwo abantu abadde beerimbise kubanga bajjako abantu ssente nga bagamba bo nga beeyise nti bamaneja bange okitegeera kwe kuteekawo ennamba okuyita eyo layini ennamba ya 0704 477510 because nafunyewo ripooti yavudde ku client ng'agamba nti ono bwati ne bwati ayagala kunziggyako ssente agamba nti manager wo kituufu ye manager wo okitegeera so it was wrong. Bwe tuba twogera ku nnyimba ezitrending essaawa zino oluyimba lwa husband material oyinza atupesinga mu namba meka? Nja kugamba nti essaawa zino sijja kuluwa nnamba kuba kyemmanyi nti lwe lusinga ekintu nga kisinga nti gamba nti it is oba how can I call bakiyita unrated, is it? Unrated because it is the best song right now. Nga bw'ogambye nti lwero mu kuzisinga kikaluubiriza abayimbi ebiseera ebisinga oluyimba oluba luvuga ennyo okuluzzaako olukira. Pulaani yo ey'okuzza ku husband material eri etya? Nnungi nnyo. Namaze dda okuteekateeka oluyimba oludda ku husband material. Namaze dda okuluteekateeka oluyimba oludda ku husband material luli mu chamber already ninze bulinzi kusumulula naye lwakuba nti amaanyi ga luno gakyasusse amaanyi gakyali mangi aga husband material kitegeera kuba kati bw'obala it is the number one song definitely. So kati ndaba lukyali waggulu nnyo so kati nange nkyanoonya gaapu eneetera lulala kuba lululinze. Nga tufundikira omukyala Donizera atusuubira omumanyi mpulira sebo ekitanda kyo atusuubiza nti kikyaliyo tekyokebwanga. Olimba yabagamba tugamba badde simanyi nja kunoonyereza ndabe bwati bweyagamba nja kunoonyereza ndabe aga takigaba ate era n'ebyaliwo byaliwo mbu kati mulimu embi era gubasaza mukama. Olimba nenda nze mpulira byamuŋŋamba era naawe wabiraba bye yatugamba yabagamba ki nti era mu ennaku zino era tulinze kukyala biki byonna yasetolinga kukyala takuzzaako mulala yayogerera we naye kati eyo tuveeyo kubasiraba kale sebo naye gye bali kusebo bali kujja kusiika namawulire munnaffe nzize kuba muna ekinkwatako because amawulire n'abayimbi tukwatagana ate nsamba abadde musajja w'amawulire ate nga mukwano gwaffe ng'abantu abadde musajja mulungi ali down to earth nga talina buzibu ku muntu yenna so tubadde nga tulina okubeera okumwerekera muganda waffe. oba yasinga okukuba sitole ze zino nga bakuba obucupa muganaliko ng'okijjeeko ekyo yes abadde ng'akuba sitole ez'enjawulo okuva kale mugamba ebbanga ddene azze ng'azikuba ezaki naye nga womanyi nti ndi star nti ndi celebrity ekiro kinneewuunyisa ne waba akuba esitole ki newakuba esitole ki because naye abeera ku mulimu gwe kasita aba nga talimbye. 223 omutambuza otya? Ntambuza bulungi 223 era nga yemulaba nti tutava mu 222 yes 222 ne hit eyakabiri ya husband material ate neyingira 223 era nga ekyaliko so 222 yaggwako bulungi ate nenyingira 223 bulungi wakuba eyo najja okubeeyo kabona mawanga husband material wagigiyiza bbanga ki? husband material ndowooza nyinza obutagamba bbanga lyennamuyiiya okubanza ebiseera ebisinga nti nkola ennyimba nemba nga ntabuti oba yali freestyle ng'abayimbi bagenda mu studio n'agamba producer teekayo ekigoma n'okola kino nekikwata. Yes, mulimu ennyimba zetukuba freestyle eziri naye mulimu nezempandiika kitegedde kugamba okusinziira ku budde bwe nnina bwe mba sirina budde nsobola okuba freestyle naye bwe mba nina time newa time nempandiika kuba tekyowandiise kisingamuko ebiseera ebisinga. Abantu oluyimba balwagadde nnyo omuyimbi wakusaba remix onoogimuwa? Remix siyinza giremera kasatu kukkaanya nti tukole remix siyinza gaana naye lwakuba nti abaginsaba bangi kati kyalemeddwa njiwaani ndekaani abantu bangi baagala okukola remix yazibanga simanyi njiwaani ndekaani. Qualities ziri zitya ez'okola oluyimba olwo? Ekisooka olina okuba nga oli mukwano gwange that is one. Ekisooka ng'onaasobola okutuuka ku mutindo gw'oluyimba bwe mankuwadde remix yazibwe material ng'osobola okuyimba n'otuuka ku mutindo gw'oluyimba gwe naluyimbiddeko
abeera oyiseewo okuddako mu bugenzi katono nga tukomyeko wano katono gwe enkolaganayo n'omuyimbi ebadde etya? Enkolagana yange ebadde nnungi nnyo nti munnamawulire ndi muyimbi era badde munnamawulire nga musajja mulungi ng'ali down to earth ng'akola amawulire ago agaweesa omuntu ekitiibwa okitegeera ng'alipootinga ekintu nga bwe kiri nga talimba nga si gabulimba agamatuufu gennyini ku muntu gaba ki amulipootinzeeko. Ebiseera ebisinga bannamawulire tukola ebibasanyusa era ne tukola ebibanyiiza. Nsamba story ki gye yali akozeseko nga ekusanyusa? Nsamba ankozeeko story nyingi by the way. Nzijukira Nsamba bwe nasooka omutegeerera ddala waliwo story gye baayokya emmotoka yange gye muba mujjukira emyaka egiyiseewo baayokyako emmotoka yange. Nsamba y'omu ku bannamawulire abaasookawo okujja okusaka amawulire ago n'okuba story eyo nga taliiko nfuufu. So kimujjukirako nnyo. ddala oli husband material Era ndi husband material gwe tondaba kyogamba nti nkundamu ebituli ndi husband material bulungi nnyo nnyo nnyo. Ebiseera ebisinga era Steve abamawulire waliwo embeera gye bateekawo naddala nga ku bayimbi Nsamba pressure ku abawulire abadde bakola stories oluusi ezibakuba. Story ki eyali ekukubye? Ndowooza sijja kugamba nti alina story yali enkubye kuba abadde nga amawulire gakolako ebiseera ebisinga galipootinga ekyo ekituufu ekibaddewo. Nti kugamba sigeegana ag'olugambo nti oba oluusi bawaayirize because abamu bawaayiriza naye yabadde atera okukuba story ezomu nga taliiko nfuufu ng'akiripootinga kibeerako ne vidiyo nga bw'akirabye nga bw'atyo bw'akiteekayo. Kuba abaddemu nga bannamawulire naye nga ate wabuvunaanyizibwa mu ripootingayo oba mu nkola ye ey'emirimu. Obubaka bwo obw'okusaasira eri famire ya Crash? Mbasaasira nnyo olw'okuviibwako omuntu ng'oyo, omuntu ow'omugaso mu ggwanga ate ne mu famire. Era mbasaasira nnyo ntuusa okusaasira kwange nze nga Bigeye nambagamba nti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wavuddeyo n'obeera ng'otegeeza ku nsonga za management. Oyagala omukolo gw'ogwenjawulo gubeere n'ebijjukize mu nnyumba yo? Kankwanjulire ba King Montage Photo Studio. Ffe bakafulu mu kkuba ebifaananyi n'okukola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot na buli kimu kyonna ky'oyagala. Ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo. Tusange Bannankulabi ku Bitaala ku Prime Tower Level 3 Room D04. Okumanya ebisingawo tukubire ku nnamba zino: 0702 104 125 oba 0755 311 731 oba 0777 223 405. King Montage Photo Studio. Ffe tusobola okuwa ebijjukize ebirungi ate nno mwana wattu kusintiiza omuntu wa bulijjo.